Essula ey'omukaaga. Abaana abato muwulirenga abazadde bammwe mu Mukama waffe, kubanga kino kye kirungi. Ossangamu ekitiibwa kitaawo ne nnyoko, ly'etteeka ery'olubereberye eririmu okusuubiza, olyoke obeerenga bulungi era owangaalenga ennaku nnyingi ku nsi. Nammwe bakitaabwe temusunguwazanga baana bammwe, naye mubalerenga mu kukangavvulanga ne mu kubuuliriranga kwa Mukama waffe. Abaddu muwulirenga bakama bammwe ab'omubiri nga mulina okutya n'okukankana, omutima gwammwe nga tegulimu bukuusa nga Kristo, singa mu kuweereza okw'okungulu ng'abaagala okusiimibwa ng'abantu, naye ng'abaddu ba Kristo nga mukolanga n'omwoyo Katonda by'ayagala, nga muweerezanga n'okwagala nga Mukama waffe so si bantu, nga mumanye nti buli muntu ekirungi ky'akola kyaliweebwa nate eri Mukama waffe, oba muddu oba wa ddembe. Nammwe bakama baabwe mubakolenga bwe mutyo, nga mulekanga okutiisa, nga mumanyi nga Mukama waabwe era owammwe ali mu ggulu, so tewali kusosola mu bantu gy'ali. Eky'enkomerero mubenga n'amaanyi mu Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge. Mwambalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda, mulyoke muyinzenga okuyimirira eri enkwe za Setaani, kubanga tetumeggana na musaayi na mubiri, wabula n'ab'amasaza, n'ab'obuyinza, n'abafuga ensi ab'omu kizikiza kino, n'emyoyo egy'obubi mu bifo ebya waggulu. Kale mutwalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda, mulyoke muyinzenga okuguma ku lunaku olubi, era bwe mulimala okukola byonna musobole okuyimirira. Kale muyimirirenga nga mwesibye mu kiwato kyammwe amazima, era nga mwambadde eky'omu kifuba obutuukirivu, era nga munaanise mu bigere okweteekateeka okw'enjiri ey'emirembe. Era ku ebyo byonna nga mukwatiddeko engabo ey'okukkiriza, eneebayinzisanga okuzikiza obusaale bwonna obw'omuliro obw'omubi. Muweebwe n'esseppeewo ey'obulokovu n'ekitala eky'omwoyo, kye kigambo kya Katonda, nga musabanga buli kiseera mu mwoyo, n'okusaba n'okwegayiriranga kwonna, mu kunyiikiranga kwonna n'okwegayiriranga abatukuvu bonna. Era nange ndyoke mpeebwe okwogeranga okwasamyanga akamwa kange, okutegeezanga n'obuvumu ekyama eky'enjiri gye mbeera omubaka waayo mu lujegere, njogerenga n'obuvumu mu yo nga bwe kiŋŋwanira okwogeranga. Naye nammwe mulyoke mutegeere ebifa gye ndi bwe biri. Tukiko, owooluganda omwagalwa era omuweereza omwesigwa mu Mukama waffe, alibategeeza byonna. Gwe mbatumidde olw'ensonga eno, mulyoke mutegeere ebifa gye tuli, era abasanyusa emitima gyammwe. Emirembe gibenga eri abooluganda, n'okwagala awamu n'okukkiriza ebiva eri Katonda Kitaffe ne Mukama waffe Yesu Kristo. Ekisa kibeerenga n'abo bonna abaagala Mukama waffe Yesu Kristo mu butamala.